sente nungi sente zakalibwa ayate tezimala byonna abenganda balungi tubagala kufa naye birungi biri mugwe byetunonya byonna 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 byetunonya biri mugwe nkogera mu kigambo kyo tusooke tukunoonya ebirala biritwongerwako kati sente nungi naye ate gw'ozisinga emikwano ab'enganda bonna balungi naye ate gw'osukkuluma osinga byonna mikono mugambe gwe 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 njagala ye gwe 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 njagala gwe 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 njagala birungi biri mugwe obugagga buli mu gwe Oh, yeah.
bright morning star. Is your destiny changer? Is your way maker? These are everything, everything, everything. We love you, Jesus. We love you, Abba Father. Kaba baba si kaba baba ba. Rika ye bebe. Riba yande si kaba baba baba. Keba yenda ziba keba ba si tala baba. Rika ya baba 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 di sala baba. Wherever you're watching from, stretch up those hands. If you feel like kneeling, just do that. We are in His praises. And in His praises, mountains move. In His praises, chains break. In His praises, sicknesses are healed. Only in His praises.